Essanyu olwaleero kwe kuba nti kye nalayirira omukyala wange emyaka 25 olwaleero lwegiweze kituuseeko. Namugamba akubeera naye okutuusa okufa okuli twawukanya, ate kati emyaka giweze 25. Ekyokubiri, emirembe waliwo abantu bangi nnyo munaku zino abafumbiriganiddwa ba myaka mito na myaka 34. Kati nga ffe tulina okwagerera ekyokulabirako kubanga buli we tuva waliwo abatugoberera. Olwekyo bye tutasobola kukola si kirungi ate kubibulira abantu. Olwekyo nalayira ate n'okukituukiriza. N'ekirala kyempulidde okwebaza omukyalo omu kubanga abakyala bano bawaayo obulamu bwabwe okuva ewaabwe aba yeewaddeyo gy'oli. Kati ne mutambula nga mukoze ebintu bingi wamu, kiba kyabwenkanya byonna Mukama baba batuusizzaako, ate naye okubeerawo nga mubiserebuleeti. Ekiseera eky'emyaka 25 ekituukidde Katonda bwe yagamba Adamu nti ngenda nkukoledde omukazi akusaanira, kitegeeza obulamu obukwatagana. Kati abantu bwemuba musobola okukwatagana era muba musobola bulungi okubeera wamu. Kati embeera obutabanguko obwo buva ku ntandikwa ya bufumbo. Abantu bakola ensonyi mu ntandikwa y'obufumbo, tebafuna abantu abatajja mu bulamu bwabwe ate ne bakitegera luvannyuma. Kiba kirungi nnyo omuntu kubutuka sooka omale okumanya ani gw'ogenda okufuula munno kubanga okyagaliza ne munno. Kati bw'obeera abafumbo bonna balina okuba n'enkola eyo ey'okuba nti munno owulira obulamu bwo wabumuwa ate nga naye yakuwa obugwe. Emirembe gigenda kuba mu maka nga takwesibaako bwesiba, talwana bulwani kubeera naawe naye ng'owulira bulamu bwo naye naawe olire bulamu bwo. Kino kyemutuuseeko mukikoze nga mulina amaazi amunayakubanga kubanga kino tekyaliwo mu myaka egyasooka nga tekyali bwe kiti. Naye olwaleero ndaba nga Sanyu essanyu lingi n'abaana baabwe emikono kwebali obubaka bw'olina eri abakyala kubanga ekiseera kye tulimu kya butabanguko mu maka bungi obuviiriddeko bangi okufa. Obubaka ki bw'olina eri abakyala abali mu bufumbo? Abantu bano olw'okukuumagana ne bakuuma ekitiibwa kya Katonda emyaka 27 emyaka 25 tekiba kyangu abantu bali wamu, bibeera bingi ebiyisibwamu. So obubaka bwange eri abafumbo kwe kumanya nti omuntu gw'otaazaalibwa naye wabeerawo obuwumbu n'obugga, wabeerawo obuzibu era wabeerawo awamu we mutategeerageza. Naye ekisingira ddala obukulu buli omu bwe bugumiikiriza ne babeerako ne kibatuukako. Kati olwaleero nze mbadde omuteesiteesi omukulu kyeyapasoni w'omukolo guno, naye bw'ogenderera byetuze twogera n'abantu bano okubasebera ne bituyitamu kubanga babadde emikono gyange okumala ebbanga ddene omanya nti waliwo ebintu bye bayiseemu naye ne babiwangula. Kye bayita obuwanguzi, oba oyise mu ntalo oba oyise mu buwonvu naye n'owangula. So twebaza Katonda nti waliwo ebiwanguddwa era abafumbo balina kunywera nga bakimanyi. Wabeerawo obuzibu, wabeerawo ebijja nga byetaagisa kuyitamu buyisi kifuba, naye bw'omala okuyitamu kwe kujaguza okwo obuwanguzi. Obuzibu mu bufumbo abantu kwe kusuubira nti bwe kyali muhane muunu bwe kijja okuba mu bufumbo gy'alaga, naye wabeerawo ebikyukamu, wabeerawo ebijja nga mubadde temulina baana ne mubafuna, wabeerawo awo obuyinza okujjamu obuzibuzibu. So abantu balina kugumiikiriza, obutagumiikiriza butyabaga bw'amaanyi. Ekyokubiri be bantu obutafaayo nnyo okukola, obwavu obuyitiridde nakyo kireese obuzibu amaanyi mu maka. Ogenda okwekanga oli takyasobola kulabirira amaka ge nga bwe gandibadde, kino nakiri ne wabaawo obuzibu bw'amaanyi. So nabwo obuzibu bw'amaanyi olwaleero obuvuddeko amaka okusiikuuka, abantu abalala abandibadde ebyokulabirako bwe batabadde kyakulabirako kirungi, kirowoozeseza abantu nti amaka galina kukwatibwa gatyo. Naye olwaleero kati kino kyakulabirako kirungi nti abantu bateekeddwa okukuuma obwesigwa buli omu eri munne. Awatali bwesigwa obufumbo tebusobola kubaawo.